Alright, webale kubanga wekomidde ku mukutu kabuna mawanga ogwokuba amawulire nga gakagwawo amawulire agamaze okubanga gekenanyizibwa bulungi nnyo ate no babeera nga bagawa omuntu wa bulijjo. Kale saa zino eno wenjogerera nga bulijjo ntino kikola n'ogamba tino sooka osubscribinge wansi awo ewali akapesa ka subscription tubeere nga ate tukwanaganya embeera. First subscribe wansi awo. Ate saa zino wenjogerera eggulire limaze okuba nga nsaka ligamba nti omukulu amanyiddwa nga Fresh Kid youngest rapper mwite Patrick Ssenyonjo amaze okuba nga agobebwa ku Facebook. Kiddiridde oluvannyuma ntino twakimanyako emabegakaawo ntino Fresh Kid bamujja ku management yali emuvunaanyizibwako emanyiddwa nga the Texas management ey'omukulu amanyiddwa nga Francis Kamuga, manager Francis Kamuga. Ne bamukwasa manager empya ya MC Events. Kakati no MC Events atuuka okubanja account z'omwana ono naye nga manager Francis tanyiga. Kumbe manager Francis ali mu kudilitinga data 999 omuli ebifaananyi, omuli videos, omuli tours, omuli buli show yonna gy'omanyi Fresh Kid gyalinga akola oba gye yali akozeeko. N'abidilitingako byonna nga bw'okiwulira. Kakati no olutalo lujja Fresh Kid bamukwasa ebintu ebyo ne bagenda olaba nga tekuluwale n'ekintu kyonna ekiriko byonna bifunga. Ate manager Francis yabadde agikyusa n'ogikyusa ng'agitadde emmanya ga Jowiranda. Kakati gwe atamanyi Jowiranda mwana ono muyimbi muto yakatandika alina akayimba bakayita Vuga Speed yaliko mu ttiimu ya Palace emanyiddwa nga Team Good Music n'avaamu ne bamugulayo ne bamuteeka mu Texas management eno empya gyalimu eya manager Francis. Kakati n'embeera eyongedde okuba nga esajjuka. Fresh Kid bamukoledde account empya tukutuku nga bw'okiwulira babadde bakatandika ogiteekawo content. Fresh Kid ne bamugoba ku Facebook bagamba nti nno omuntu ono twamulako ku Facebook nga w'amaanyi. Ki ekyagwawo? Era saa zino njogera Fresh Kid talina Facebook account amaze okuba nga agoba ku Facebook. Amawulire mangi gakyajja. Don't forget to subscribe on our channel. It's President Media. Webalire ddala.